abagoberezi ba ekeresia ya Orthodox wamune bana Uganda bonno kutwalira wamu naye buli eno bakyakungubagira abadde omukulembeze wa ekeresia ya Orthodox mu Uganda Kitaffe Jonah Lwanga yavudde mbula mu bwense eno mu kire kikesezo onako olwaleero. Muganda w'omugenzi Ssaabasumba Jonah Lwanga nga ye mugambe Petro Sibasajja Kitalo ategezeza CBS nti Ssaabasumba Jonah Lwanga afiridde mu nsi ya Buyonaani. Of course nze nfunye mawulire okuva e Buyonaani gyabadde kuba gyafiiridde tabadde wano naye ng'abadde amaze ebbanga nga mulwadde. Ssaabasumba Jonah Lwanga yabadde Ssaabasumba atwala ebbendo bendere ye Kampala nga ye Ssaabasumba wa Uganda era Ssaabasumba owa masekkati ga Afrika wansi w'obukulembeze obwe ekeresia ya Orthodox obutulere Alexandria. Ono ajja kujjukirwa nnyo olw'okuba nti abadde teyemutyamutyadde okuluma mu bigambo ng'ayogera ku nfuga egoberera amateeka wamu n'obwenkanya n'okulwanirira eddembe ly'obuntu wamu n'ensi ye. Buli okuba kola amateeka bagagoberere nga bategeera lwaki batondebwa Katonda n'okubeera mu nsi muno baleme kutujoga. Abo bamutakkiriza sitaani Katonda w'omulembe guno abazibye amaaso n'emitima n'abaziyiza okukkiriza n'okulaba ekitangaala kaakano ebyo ebintu ebyo ddala ddala tubirina mu mwoyo gwaffe nga tukola omulimu gwaffe mu ggwanga lino erya Uganda lino. Ekyo kye neebuuza ebintu byonna bigenda okutondebwa ye nga yatonda era byonna bibeerawo ne paliyamenti zeeyo ze tukubiriza bwe tuzikubiriza nga kigambo wa Katonda taliiwaawo nga mwoyo wa Katonda taliiwaawo tusobya abantu batusekerera abagunjuse. Omugenzi Ssaabasumba Jonah Lwanga afiridde ku myaka egy'obukulu 76 nga yazaalibwa 18 omwezi ogw'omusanvu 1905 yazaalibwa ku kyalo Ddegeya mu ssaza lya Kabaka Bulemeezi era nga jjajjaawe omubuze Obadiah Basajja Kitalo y'omu ku bantu ababiri abaasooka okukulembera ekeresia ya Orthodox mu Uganda ng'omulala ye Ruben Spatas Mukasa. Ssaabasumba Jonah Lwanga yamaliriza emisomo gye egya bulijjo mu ssaza Bulemeezi wamu ne Kyaddondo wakati wa 1905 ne 1964 okuva 1906 okutuuka 1908 n'agenda okusoma eby'eddiini ate wakati wa 1908 ne 1908 n'afuna diguli mu by'endowooza ne sayansi w'eddiini theology wamu ne filosofiya okuva mu University Athens e Buyonaani. Jonah Lwanga wakati wa 1979 ne 1981 yaweerezanga omuwandiisi w'olukiiko lw'Orthodox mu Uganda mu Mayi wa 1981 n'alya obudyankoni mu ekeresia ya Orthodox ate mu 1982 n'alya obufaadha nga 27 omwezi ogwa January 1992 Jonah Lwanga yatuuzibwanga omusumba ow'ebukoba mu ekeresia ya Orthodox ate nga 12 May 1997 n'alondebwa okubeera Ssaabasumba ow'essaza ery'e Kampala ne Uganda yonna okutwalira awamu. Wumula mirembe Ssaabasumba Jonah Lwanga. Bannabuddu enkya ya leero batandika okugaba omusaayi mu nteekateeka egenda okumala ennaku ettaano mu kaweefube Obwakabaka bwa Buganda gwe bulimu okukunganya omusaayi okuyamba abo abagwetaaga. Enteekateeka eno yatongozebwa Nnaabagereka Suvia Nagginda ssabbiiti ewedde era nga yakutambuzibwa masaza ga Buganda gonna. Kaweefube ono awomeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu n'ekitongole ekya Uganda Red Cross ne Uganda Blood Transfusion Services saako laadiyo ya Kabaka Kyabbasa mujugumiza ggwanga gy'owuliriza kaakano. Okugaba omusaayi mu Buddu kwa kukomekkerezebwa ku Lwokutaano luno ng'olwaleero kutandikidde mu disitulikiti ye Lwengo era ssenkulu w'ekitongole ekya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala agambye nti mu Lwengo watereddwawo ebifo 9 abantu ba Kabaka mwe bagenda okugabira omusaayi. Erwengo tuine bifo 9 omugenda okugabwa omusaayi aba ni basaasajja Kabaka abadde bategeeza abantu ebifo ebyo byonna gye bigenda okubeera. Tubasaba mwenna bannalwengo mukunganire mu bifo ebyo, ebifo tubikoze nga bingi okusobola okutangira abantu ba Kabaka obutakwatibwa bulwadde bwa COVID. Tuleese abasawo bangi abasukka mu 10 abagenda okubeera ku centers zino
kisobozesa abantu obutakungana bangi ate n'okubakolako ekiseera kitono bagende. Nchia kuluo kubili okugaba omusaayi kwa kubeera mu Masaka City, kuluo kusatu kubele mu district ye Kyotera, kuluo kuna kubele mu district ye Bukomansimbi, ato kuluo kutano kubele mu Masaka City ne district ye Kalungu. Meya wa Town Council ye Kalungu mu district ye Kalungu Munnanupu Kiragga John mwennyamivu olwa government etafuddeyo kubangula bakulembeze ku mutendera ogwa wansi okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe nga kaakano bangi ku bakulembeze abalonde tebamanyi na mirimu gye balina kukola. Munnanupu Kiragga John ategeezezza nti mu bisanja ebikadde government ebadde esomesa abakulembeze kugombola ne Town Council ze Kalungu nga tebannatandika mirimu gyabwe ne bamanya obuvunaanyizibwa bwabwe obutakonta n'abakozi ba government mu zirukanya emirimu wabula anti ku mulundi guno bakansala ba district boke Kalungu bebaweereddwa omusomo guno. Kiragga John agambye nti abasinga obungi ku bakulembeze mu Town Council ne gombolola bapya abatamanyiwe batandikiranga kaakano ensimbi government zeweereza mu Kalungu zoolekedde okufa ttogge olw'abazirondoola obutasooka kusomesebwa okumanya engeri gye bagenda okulondoolamu ensimbi zino. Mu mawulire agebye emizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Afrika ekya kaafu kironze baddiifiri bannayuganda banabalamula omupiira wakati wa Tanzania ne Madagascar mu mpaka za World Cup qualifiers. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa olunaku lw'enkya ku lwokubiri nga 7 omwezi ogw'omwenda mu kisaawe ekya Benjamin Mkapa National Stadium era nga gwa kibinja jja omuli Tanzania, Madagascar, Benin ne Democratic Republic of Congo. Abalondeddwa okulamula omupiira guno ye Mashudi Sali agenda era mu kisaawe wakati Diki Okero ne Ronald Katenya bagenda okuba ebitambaala ate nga Ali Sabira ye D3 owookuna. Omupiira ogwasoose Tanzania yalemaganye ne Democratic Republic of Congo goole emu ku emu ate nga mu kibinja kyekimu Benin yakuba Madagascar goole emu ku ŋŋaŋa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Embeera ya bunkenke ddala mu nsi eya Guinea oluvannyuma lwa bannamagye mu ttabi erya Special Forces okwesuula mu jjulume ne bawamba gavumenti oluvannyuma lw'okukwata abadde Pulezidenti Alpha Conde ne bamussa mu busibe. Abajaasi bano balangiridde nti obwavu obususse Guinea ssaako n'obukenuzi obubadde busensedde gavumenti bye byabaviiriddeko okumera akambayaaya ne basalawo gavumenti okugisuula era balangiridde nti ensalo za Guinea zonna baziggadde ng'embeera eno yakumala wiiki nnamba. Omujaasi kulembeddemu abalala okuwamba obuyinza koloneli Mamadi Dumboya agambye nti ye yataasizza butaasa mbeera ebadde eyongera okudobonkana nga bannansi nabo bwe balaba ng'amalwaliro temuli ddagala, enguudo zifaanana nga bisinde ebitwala ente n'ebibi ebirala bingi. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Italy y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okutunda galubindi ebweru nga buli mwaka Italy galubindi ezijja mu ddoola obukadde 2009. China yakubiri galubindi ezijja mu ddoola obukadde 16 buli mwaka. America yakusatu galubindi ezijja mu ddoola obukadde 210 buli mwaka songa Bugirimani yakuna galubindi ezijja mu ddoola obukadde 2003. Bufalansa yakutaano galubindi ezijja mu ddoola obukadde 2200 omwaka. Netherlands ya mukaaga, Japan eri mu kifo kya 7 ate Bungereza ya 8 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu kya Basa.